katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Minister owensonga z'obwa presidenti Mire Babalanda ku ntandikwa ya sabbiiti eno yakyusizakyusiza mu babaka ba gavumenti abatuula mu bibuga ne disitulikiti ez'enjawulo ku bigambibwa nti abamu babadde balemereddwa okukwatagana n'abakulembeze b'ebitundu gye baweerereza ate abalala babadde basemugayaavu. Omu ku baakyusiddwa y'abadde omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka Fred Bamwine. Ono kigambibwa nti ensonga z'ebijambiya mu Masaka ze zaamuleeteddwa okukyusibwa mu kifo ky'amazeemu emyezi 8 gyokka anti jaka bite kabula musombi kimbaga ya kasombera balama. Abamu ku bakulembeze mu kibuga kye Masaka wamu n'abakulembeze b'ekibiina kye NRM e Masaka basanyukidde nnyo eky'okukyusibwa kwa Fred Bamwine yatwaliddwa na Kaseke nga bagamba nti abadde muntu atakolaganika naye eyeeyisa mu ngeri yakakulu takulirwa ekyuma tekikulira jjinja. Wabula mu katundu kaffe kanaaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Fred Bamwine nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga ku bigambibwa nti abadde muntu atakolagana na bakulembeze banne era nga kino kye kyamuviriddeko okugobwa e Masaka. Mukulu Bamwine bakujje Masaka bakutwala e Nakaseke. Yes sir. Kye kyakuviriddeko okugobwa e Masaka nga tonaweza yo na mwaka. Bali simaintain mu nkola ya government ndokukyusa omuntu ne bamujja mu kyumba kiteeka bamuteeka mu kirandi kubeera kugobwa mu nkyukakyuka zino mu at least manyinti waliwo banange nga tukane mu ataano abakyusa kyusiddwa naye tuwaliwo cause for alarm. Mukulu Bamwine abambaga mwenkula ye mwenye mwobu zibu tuwa gala kula gana wakule mbizi balala ya ndiwa chitufu wanga nzibu kasta uwa ya gala nikivi ya nyinawe kinyigiriza bantu uwa ila mtufu kwanga nzibu stora kubikula ila bantu banji bantu kilide ya bandi ya gade tukulibi ntivitali mmatika ni mbiza wana ngaba anye Masaka aa chuchangi mubantu haba chusidwa ilinyadwe lilea senzo kufuga imani haba kule mbiza NRM e Masaka nga bakulembeddwa mukulu Senkungu baga matichi ne kyakoleddwa kyalwawo okukolebwa. Nzikiriza si mukulu Senkungu mpita sijja kumwogerako kula kino kikuwa kifaananyi ki mu buweereza abo bwolimu bwave mukono ombaka palamenti Namboze yalabula ab'e Masaka nti banaye tubaweereza Bamwine ab'e Masaka bagaye tubaweereza ab'e Nakaseke Bamwine kikuwa kifaananyi ki mu nkola y'emirimu kyandibadde kyewuunyisa nnyo singa navuddeyo nga bantendereza. Mukulu Bamwine okubante bova mukifa abantu oleka basanyuse kyuka bwe bakuchusa kyusa wangu liwe abanga yagala ku ankoze sebintu kyame bitali mateka sibora kukanya nacho awombona ngu vunaizi wa musudi birozo nga chewe bwe bakuletera gwe byota kanya nabyo ebyo nawo oli muna maulire nkuwo vunaizi wagendo binonyerezeko. Mukulu Bamwine bwavudde Masaka meya we Masaka mchana mayanja n'abakulembeza abalala nabo bagamye nti bakuwonye kitufu nyo kubanga ekigendererwa kyabwe kya kusula gavumenti kati nzizo sikwatagana nabyo ngaba kulagana bulungi n'abantu abalala bobadde olina nabo mu ofiisi ng'omumyuka nze mbadde ndowooza nti obuuza nze nga RCC mbadde simanyi nti obuuza nze n'abantu abalala anti abamu bagamba obuzibu buli mu nkola yeewo ey'emirimu ekyo nakikkiriza dda ebintu ebikwatagana n'okwekkiriranya kwekubaana nga tugunya abantu abatuweereza ebintu ebitalimu okukulakulanya abantu abatuweereza nze sikanya nabyo ebintu ebirimu obulyake sikanya nabyo ekyo kikuleetera okubanga okyusibwakyusibwa buli ddakiika nga banna abalaba RDCs bamala ekiseera kinene mu bitundu bye babataddemu kati ekyo kibuuzo kibuuza ayamba omulimu n'omala mu kifo emyezi 8 gyokka n'obuli lw'olunaku lumu ensonga y'ebijambiya Mukulu Bamwine okubanga bikyasigadde nnyo e Masaka obunafusi bwammwe ababadde bakulembera ebyokwerinda temu mu nsi yonna libaamu si Uganda yokka n'ensi ezaakulakulanda ettemu buli wamu weebiri wabula ekisinga obukulu kyandibadde kiri ettemu buli bwawo bukola musira era ndi munakuwavu nti abantu baffe baafudde mu ttemu lino n'ate mu ngeri yemu ndi musanyufu ibadde bali baafudde naye twakozeseza kufa kw'abantu abo okunoonya abo abadde bali enyigiddemu mwabo kumi abatwalibwa mu kkooti abamu ku bo nga bamaze dda kukkiriza nti ffe twatemula abantu bati okkiriziganya n'abagamba nti obunafu bubadde bwammwe naddala gwakulira ebyokwerinda mu kibuga kye Masaka nange ate bumbuuza abakulembeze ogeza nga baka ba palamenti nga bameeya abasandi kulondoola ba ssente ebibyalo kandi emirimu gyabwe bagikola bo babeera luddawa. Mukulu Bamwine nga tumaliriza mu ripoti ze mwakoze eri gavumenti zaalaze mbu abannabyabufuzi bali emabega w'ebijambiya bino nga baani kino ekiseera ekituliko essaawa eno kyakuyimiriza ttemu ekiseera kijja kubaawo kwabo bakwatibwa nyonyole ani abadde
abatuma ekiseera kyebyo kijja kutuuka abannayuganda bategeere ani abadde mabega w'ettemulimu. Minisita, bali omusi yagambye bannabyabufuzi nga gwe abadde ku ground bannabyabufuzi kika ki? Nga wensoka ekirungi essimu ya mwami Barimuto gina osobola kumbuuza tulina butandika kwasanga essaawa eno ate ng'okimanyi nti okyalina abantu abamaze kulonkoma abatanabakukwatibwa. Kyogamba minisita bali omusi yapapye? Osobola kumbuuza nina wenkoma nolera ina wako tulonda lyomu era yatuba mukulu Bamwine nga tumaliriza bana bakogerera mafukule Bamwine buli wamu tumuwonye paka kibolina ku bantu nga banamboze banamayanja Florence nabala singa tebayogedde bwe batunandi badde ndiwunya